DNA kigwayo kitya mu luzungu? DNA eddala nze muzaala. Njagala DNA. Leka mmale okukolera Sepuuya ka video nkateekeyo. DNA in full dala nze national National Air Force blood. Tata Jona. Ye Jona kiria. Bonna basigadde veli kiria. Anawentankanira. Kubanga nze Kim talina bujulizi nti yali ankozeeko by the way. So on that, I want DNA. Ngenda kola video. Njagala DNA. I don't want even to think about it. Nze nina abagezi bange abantegeerera. Nganva ku live ngenda bakubira njagala DNA ddala nze muzaala ebigambo byali bya mumwa ntegeere nti mweraba bwentyo bwendabise. Let me call my baby. Dating ogutali mulundi. Tambuza video eno etuke ku mwami Sepuuya Eugene eyali asambira mu Uganda Cranes footballer katinga ali Sabia. Mwami Sepuuya Eugene oba oli mukwano gwa Sepuuya oba oli maama oba oli taata oba oli muganda we mugambe right now njogera with a respect. Edda twakozesanga mu mwana y'abantu mangi kati babajjeko DNA. Sepuuya Eugene I'm requesting you for a DNA. Gwene mwala wange Davina njagala DNA nga si bigambo. So nkwetaaga nga nkyali mukakkamu ojjeko DNA. Kubanga nze sijjukira Kim fucking me that okufuna olubuto. Wabula you, I remember you. Twadetinga ogutali mulundi gumu oba mirundi ebiri. Twekola ogutali mulundi gumu oba mirundi ebiri. So Sepuuya Eugene I'm requesting for a DNA nga abantu abakulu. Bwe kakutuba okukano ka video hit my in. So Sepuuya nkyakuwa ekitiibwa. Njagala DNA. Bw'oba mumanyi Sepuuya nga oli nnyina oli kitaawe oli anti oli kinjagala DNA ku muwala wange Davina because you well know ebiseera mwe twedetingira muwanziniranga osobola obbibala n'ebiseera mwe nazaayira omwana. So njagala DNA ate okimanyi bulungi tewakozesanga kondomu si bwe kiri. Ate era okimanyi bulungi nali nkugambyeko nti nfunye olubuto. Byonna obimanyi nagamba nga nfunye olubuto ne nkugamba nga omwana muzadde buli kimu okimanyi. So Sepuuya I request for DNA test ekulwaningibweko ne muwala wange. Ekyokubiri Kim Swaga bwawulira nga toli mumativu naawe jangu bakoleko DNA. After all omwana obadde tolina kyomuyamba. So Kim Swaga naye oba owulira nga wekakasa omwana wuwo jangu badde mubakoleko DNA eyo.